Okusinzira kwa ripoti ezifuluma obubenje bw'okunguudo mu myaka ena emabega, abantu basukka mu 13 be bafa buli mwaka, ate ng'abantu 15,537 be bafudde okuva mu mwaka gwa 2016 paka mu mwaka gwa 2019 nga bano bafiidde mu bubenje bw'okunguudo z'omu bibuga, ku nguudo empanvu ne mu byalo. Wabuleero okunoonyereza kulaga nti obubenje bw'okunguudo bweyongera nnyo mu biseera by'ennaku enkulu, naddala mu mwezi guno gwe twolekedde, nga kino kiva ku bantu abatambula ennyo mu biseera bino, wasiwasi omungi n'envuga embi. Wano minisita w'ebyenguudo n'entambula General Edward Katumba Wamala wasinzidde n'akubiriza abavuzi b'ebidduka okussa ekitiibwa mu mateeka g'okunguudo okusobola okwewala obubenje. Nga bwe mumanyi, Uganda eri emu ku nsi eza United Nations. Kati United Nations yagamba nti abantu bafa nnyo ku makubo, naye ffenna tutekemu amaanyi tulabe nti okutuuka omwaka 2023 tukendeeza obubenje obwo ebitundu 5/10. Minisita Katumba Wamala asinzidde ku ssengejjero lya gavumenti wano mu Kampala, n'agamba nti ebiseera by'ennaku enkulu ebibindabinda ne kampeyini zetwolekedde, era n'asaba abantu obutanywa ne bavuga, obutavuga nga bali ku masimu n'okugoberera amateeka amalala. Enkola eri gye baateekawo yafika salama yatukolera ebiseera ebyo, era asuubira basobola okugizzaamu amaanyi eddewo tulabe nga Krismasi tugiyitamu nga tufunye zero accident. Ono era alabudde abagoba ba boodabooda okukuuma empisa, bakomye okuvugira ku luuyi ab'ebigere gye batambulira n'obutavugisa kimama. Ebikwekweto byafika salama nayo bigenda kuddawo okwata abo abavuga obubi, naddala ku nguudo empanvu ziyite highway. Ng'okusinziira kwa kulanga akulira poliisi y'okunguudo Basil Mugisha, abavuzi b'ebidduka basanye okwekomako. Tubeera ku nguudo kubayigiriza, kubasomesa, kulaba nti bavuga bulungi, ne bamara omwaka guno nga bali baramu, nti n'emyaka ejja neebasangawo nga bali baramu. Njagaliza abantu bona abarabi ba BBS Terefayina, mbagaliza amazaalibwa marungi, mbagaliza omwaka omugi omurungi, bakozese bulungi enguudo ate batuuke ne ku myaka emirala egyeyongerayo, ate mwekuume mu biseera bino ebya COVID ekyali kizibu. Mu ngeri emu minisita kakasizza nga gavumenti ya kuno mu bbanga ettono bwegenda okutandika okukola driving permit ez'omulembe, nga kino kizzeewo oluvannyuma lwa kampuni ya Uganda Security Printing Company okufuna obukugu obumala okukola omulimu guno. Twabateekako akakwakulizo, newankubadde muli kampuni ya Uganda, kampuni yaffe, naye mulina okukola quality nga kye kimu n'eri ebaddewo oba n'okusingako. Bw'oba tokoze quality eyo tujja kukusazaamu, kakati era ne beeyama tebajja kukola quality, ate n'ennamba bano gye badde bafulumya buli wiiki bagyongeremu obungi abantu bangwirwe okufuna driving license zaabwe. Bosi ano mukibi, BBS Agesigika.